Kaakati akatambi olabaako Kadaama akutte baba amataayi. Kadaama akubye baba siraapu. Maama nnyabo ono Kadaama mukambwe. Oyo gwe mulaba ali mu kkanzu baba era nga yakwata omusaala gwa buli mwezi n'agusasula Kadaama oyo amukutte amataayi. Baba asanze Kadaama mu kiyungu nga Kadaama ali ku sinki ali mu kwoza bintu. Baba n'ajja emabega wa Kadaama n'atandika okumukwatirira. Takomye okwo, baba abikudde ekkanzu ye ng'eno bw'afungula ekiteeteeyi kya Kadaama amuggyemu akapala akabika omulalu. Baba atandika okulya enva, ali mu kusooberera nva za Kadaama. Kumbe Kadaama yamwetegekedde. Ndowooza Kadaama abadde yabikoowa nga baba asusse okumumalako emirembe, kubanga yamuteze ne kamera. Yamuteze ne kamera ng'eri wali ebeerewo nga obujulizi. Baba olubadde okubikula ekiteeteeyi kya Kadaama bw'ati, aggyeyo akadingidi ke akasonseke Kadaama. Kadaama n'akyuka n'amubaka ettaayi n'amugamba, ggwe ssebo togenda kummanyiira. Bakutte baba ettaayi ne balyoka bamuyisaamu awo ne balyoka bamuzunzazunza. Oyinza okugamba si asasula omukozi omusaala, omukozi kyakoze omugagga. Kadaama Oluwalabu ng'alumanyi bulungi. Ndowooza abamanyi ku Luwalabu mujja kutuyamba mutuvuunulire. Kadaama abadde agamba ki? Ndowooza abadde amugamba, saakugana okunvaako, saakugana okunneesonyiwa, lwaki tonvaako? Kati ŋŋenda kukuwaabira ewa mama, ŋŋenda kukuwaabira. Kubanga mpulidde Kadaama alina gw'ayita. Ndowooza oba abadde ayita mama mukazi w'ono baba, amugambe nti bbaawo ansanze mu kiyungu ng'ayagala kunkwata. Wuno mukutte ettaayi, ekkanzu ya baba bagiyuzizza. Baba mu kugezaako okwetonda akakkanya Kadaama amugamba bambi tompaabira, tomuyita, tompaabira. Baba n'ayagala akwate mu nsawo awe Kadaama ssente. Kadaama n'amugamba saagala ssente zo kasajja gwe, nakukoowa omazeeko emirembe. Kababa kalinga kaana kato. Kali myaka nga 7 ne ssebo kalabe konna kalinganga kakaana ka nassale. Naye buno obuntu obusiraamu bwagala okwerijja bannange. Kati weerijje ku musaayi omuddugavu, oba Obuwalabu bw'abaaki? Konna ssebo kazze kalippira, kaagala kye bakoze baba talikiddira. Ono baba tagenda kuddamu kusaba Kadaama ono Najjolo, tagenda mukuddamu musaba ssusu. Ebyo bibasobasoba ne bakwatira bakadaama, ono agenda kumulabiranga eri. N'ekkubo Kadaama w'agenda okuyita, baba agenda kulitta, agenda kuba mutyanga. Abadde akasi. Kakutusaka katambi kano okerabireko video yiyo, gimpereka like. Dage. Kye bakakoze. Baba, Shuna Tebi, let's eat my food in the hand. Baba, let's eat my food again. Let's eat my food again. I'm a for my intake. That interview with my food. Let's eat my food again. Let's eat my food again in the hand. Let's, I'm a for my intake. I'm a Jimmy for my intake. Let's eat my food again. I'm going to have a fruit for my intake. I'm a feed for Taushukun. Let's eat my food again. Let's eat my food again. شنو في يعني؟ شنو في؟ يسرع لا اليوم يسرع قول يسرع ما يبي فلوس وما يدري ما يبي بس لا أنا تعبان كل يوم هذا ما سنت أنت جنني كل يوم صباح أنت جنني اليوم يسرقون زين بس اللي ما أنا أقول يسرقون زين أنا تعبانة زين بس اللي خلاص اليوم أنا أقول ما تعب أنا ديلي ما تعب بس اللي ما أنا ديلي ما تعب أنا تعب شنو في ماما كربان لا. Kakati amazima go gali nti obuntu buno Obuwalabu ebiseera ebisinga busaana bantu bakambwe. Kasita obeera mu nnyumba y'Omuwalabu nga ggwe oli awo olidde oma nti olidde ofe, muganda wange ogenda kumaliriza okafiiriddemu. Ebiseera ebisinga Omuwalabu ono yeetaaga n'omwekalizaamuko, sijja kubalimba.
abaana bangi abakadaama abayisibwa mu mbeera y'okutyoboolwa mu ngeri bw'eti. Kituufu abamu baagala, naye si buli omu nti ayagala okwegatta ne baba, si buli omu. Abamu babikola babyagala, era abamu babeereyo nga baagala okwegatta ne bababa, ekyo si kiwakana gye bali. Naye si buli omu nti asobola okuddawo ne yeegomba okuddawo okwebaka ne kabbabaake. Si buli omu. Mulimu abamu nga ekyabaleeta bakimanyi, nga yajja kukola tayagala kumanya. Kati Kadaama ono ateeka okuba ng'amaze ebbanga ng'akawalabu kano kabbaba kamumazeeko emirembe, nga kamutega ekibatu kamusooberera, naye nga ndowooza yagaana okukaggyamu, nga yagaanira ddala okubaako ne kyakola ne baba ono. Okitegeera? Kati ate ebiseera ebisinga bakadaama bano bayita mu mbeera bw'eti, bakubira kampuni zaabwe amasimu ne bagamba kampuni, baba ono ng'ayagala kunkwata, ansanga mu kinabiro n'akola bw'ati, ayagala biki, naye munnyambe. Kampuni n'emugamba laga obukakafu obulaga nti baba ayagala kukola bw'atyo. Oyinza okuddawo ng'oli mu kusiiga musajja ki? Nziro. Kati baba Kadaama ono kwe kukwata essimu n'agitega, ate baba tagirabye nti essimu emulikoodinga. Ko kazze ne kaagala okubikula Kadaama kuba ndowooza akamanyi. Ebiseera ebisinga baba bano abayinamu emize gy'okwagala okukwata bakadaama, kasita alaba nga Kadaama yeesolosezza ekiyungu cwi, nga naye yeeyingiza mu kiyungu, abanga alina kyayagalayo, kumbe ekimuleese kugezaako kutega kibatu, kwagala ssusu. Okitegeera ekintu ekyo? Naye ono Kadaama abadde mukoowu, ekisookera ddala Oluwalabu alumanyi bulungi. Si bino nti ate baba aboololatamwatamwe, alumanyi bulungi, era akutte kabbaba ettaayi n'akagamba nakugamba kimbwa ggwe, nakugamba ki? Saakugamba onneesonyiwe, saakugamba onneesonyiwe, kati olwaleero kabiggwe. Olwaleero kabiggwe. Nze okusinziira ku Luwalabu lwe badde boogera, nze nange kandutapute bwe nti Kadaama agambye olwaleero kasajja gwe kabiggwe, kankuwaabire ne wa mukazi wo. Era Kadaama ayise mama amugambe, kati kagezi kamugambye kankwokye osirike, nga Kadaama ayagala okuwuliriza. Abawalabu bano kye beetaaga, naddala bubaba nga buno kye bwetaaga. Era tobeeranga eyo mu kiyumba ebiseera ebisinga ne baagala okukuzannyirako mu mbeera bw'eti, gwe n'oyagala osirike. Omuwalabu bw'akulaba ng'oli mukambwe, afuna engeri gy'akugenda mu ssiro, takulumba nnyo, takugenda nnyo wala. Omuwalabu kasita amanya nti Kadaama gwali mu kudiringa naye mukambwe mafiya, afuna engeri gy'akola ki? Afuna engeri omuliro gy'aguzikizaamu. Abaana bangi bali mu kuyisibwa mu mbeera embi, baba balimbalimba obusente. Teri baba asobola kwagala Kadaama, tekiriiyo. Ayagala kuwulira bino ebiddugavu biwooma bitya. Abeera ne kakazi ke kamama, tekalina kabina, kalina bawolayini, n'alyoka alengera ki Kadaama nga kirina ebbina lyakyo, kyakula bulungi. N'agamba owange kankyuse ku oyiro, nsooke ndabe ku guno oguddugavu gwo gugamba ki. Kati bw'asanga buno bukadaamaadaama buno obwagala ssente ngaki, ko kagamba nze si kaabwavu. Okakana ng'otandise funirayo mbuto lwa baba, obulamu nga bugootana mu ngeri bw'etyo. So buli omu alina okumanya ekyamutwala. Kati ekinjagaza kwono Kadaama, si kiwa nti wano alinawo omusango gw'ayinza okunenyezebwa, kubanga alina obujulizi n'obukakafu obulaga nti ekintu kino kibadde kya bukase, abadde takyagala. Essimu ye esobola okukola ki? Okumuwolereza nga si byamumwa. Omanyi bw'oyita mama n'omugamba nti baba abadde ankwata, ssebo olina okuba n'obujulizi. Kati yaabulina bano abawalabu bakkiririza nnyo mu babba baabwe, oba okitegeera, bakkiririza nnyo mu babba baabwe. Ekyo olina okukimanya. Abakazi osobola obbasanga tebakwatagana, ng'oluusi tebabeera na bonna nnyo, naye ng'ate bbaawe tozanyiranga ku bba wa Muwalabu muganda wange.
ke wabe wonna teri mukazi asobola kera ku makya n'atololetinga nonsense ey'omukazi omulala kabe mukozi okuzanyira ku bbaawe ke wabe wano e Uganda omuntu akukola ekintu oba okitegeera omwagalwa w'omuntu asigala mwagalwa wa muntu ate abakazi balina obusungu obwabwe bwanjawulo ova ku ffe abasajja abakazi obusungu bo bareactingirawo faster aba yasazeewo dda ekyokukola so n'olwekyo ekituuse ku baba kyekyo ebali badde ttaayisa dida era endowooza ensonga bazitutte waggulu nnyo nnyini ddala Kadaama agambye ekimala kimala enough is enough kasajja gwe enough is enough ozannya n'okuzannya kale si Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera abeekumira ku mukutu mwebale kusubscribinga saako n'okuba nti ate mufollowinga ate naba kusubscribinga kona mukapesa ka subscribe bumala kona mukade tugenda kweza ba subscribers 5,000 bano abantu bemulaba 5,000 si just ba subscribers eno family y'abantu 5,000 ng'ekulirwa nze kennyini nnyini omukulu wa family head of the family CEO Michael Uganda bannange mwebale nnyo mwebalire ddala kututeeka wano wonna we tuli gonna maanyi gammwe so mbaagala nnyo Mukama Katonda abankuumire abankolera obulungi obutagambika mubere bulungi mweraba peace and love.